Mbadde nnima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga lyali lya kitanga nzaala nze mbadde nnima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga lyali lya kitanga nzaala nze mbadde nnima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga lyali lya kitanga nzaala mbadde nnima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga lyali lya kitanga nzaala kasajja gyali eyo n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero ddaali lya kitanga nzaala lubo wanaagamba n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga ddaali lya kitanga nzaala namuzinda agambye n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero ddaali lya kitanga nzaala nze mbadde ennima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga ddaali lya kitanga nzaala nze mbadde ennima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga ddaali lya kitanga nzaala nze mbadde ennima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga lyali lya kitanga nzaala kasajja n'agamba n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga lyali lya kitanga nzaala nze mbadde ennima n'ennonda ejjembe ku lubimbi lwa leero nga lyali lya kitanga nzaala jjajja domola budomozi namudomola domola tugende namudomola mayembe gadomola budomozi namudomola domola tugende namudomola jjajja domola budomozi namudomola domola tugende namudomola lubo wadomola budomozi namudomola domola tugende namudomola kasajja domola budomozi namudomola la tugende namudomola jjajja domola budomozi namudomola domola tugende mudomola namudaali yadaala namudaala ejjembe lya muno namudaala namudaali yadaala namudaala ejjembe lya muno namudaala kasajja gyali eyo namudaala ejjembe lya muno namudaala mayembe gantiisa namudaala adomuno namudaala namudaali yadaala namudaala namudaala namudaali yadaala namudaala ejjembe lya muno namudaala namudaali yadaala namudaala ejjembe lya muno namudaala namudaali yadaala namudaala ejjembe lya muno namudaala bagawanga dda bagawanga mayembe g'embogo namusaanuula bagawanga dda mayembe bagawanga mayembe g'embogo saanuula bagawanga dda bagawanga mayembe g'embogo namusaanuula bagawanga dda mayembe g'embogo namusaanuula bagawanga dda bagawanga mayembe g'embogo namusaanuula bagawanga dda mayembe g'embogo namusaanuula ajja gyali eyo bamuwanga mayembe g'embogo namusaanuula bamuwanga dda bamuwanga mayembe g'embogo namusaanuula bagawanga dda bagawanga mayembe g'embogo namusaanuula bagawanga dda bagawanga mayembe g'embogo namusaanuula jjajja gyali eyo bamuwanga mayembe g'embogo namusaanuula bagawanga dda bagawanga mayembe g'embogo namusaanuula kyayira jjajja kyayira kyayira mbuga kyewungula ayina ekirevu kyayira mbuga kyayira mayembe kyayira kyayira mbuga kyewungula ayina ekirevu kyayira mbuga kyayira jjajja n'agamba kyayira mbuga wungula ayina ekirevu kyayira mbuga kyayira mayembe kyayira kyayira mbuga kyewungula ayina ekirevu kyayira mbuga kyayira lubo wa kyayira kyayira mbuga kyewungula ayina ekirevu kyayira mbuga kyayira mayembe kyayira kyayira mbuga kyewungula ayina ekirevu kyayira mbuga kyayira mayembe gagambye kyayira mbuga kyewungula kirevu kyayira mbuga kyayira jjajja kyayira kyayira mbuga kyewungula ayina ekirevu kyayira mbuga kyayira mayembe kyayira kyayira mbuga kyewungula ayina ekirevu nambuga lubo oli mbuzi nnume kuutaanya kuutaanya sula kuutaanya lubo wange oli musajja kuutaanya kuutaanya weesula kuutaanya lubo wange oli jjembe kuutaanya kuutaanya sula kuutaanya lubo wakuutaanyiza kuutaanya kuutaanya weesula kuutaanya lubo oli mbuzi nnume kuutaanya kuutaanya weesula kuutaanya lubo oli mbuzi nnume kuutaanya kuutaanya weesula kuutaanya lubo oli mbuzi nnume kuutaanya kuutaanya wensule kuutaanya lubo oli mbuzi nnume kuutaanya kuutaanya wensule kuutaanya lubo oli mbuzi nnume kuutaanya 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 lubo wange oli musajja kuutaanya kuutaanya wensule kuutaanya lubo wange oli jjembe kuutaanya kuutaanya wensule kuutaanya lubo wange oli musajja kuutaanya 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 wensule kuuta lubo oli mbuzi nnume kuutaanya kuutaanya wensule kuutaanya
ngori mbuzi nnume tanya kutanya wensule tanya lubo wangori jembe kutanya kutanya wensule kutanya lubo wangori musajja kutanya tanya wensule kutanya ngori mbuzi nnume tanya kutanya wensule kutanya namba gatalima bamulimira namba gomunafu bamulimira kalimiro mukyala wa lubowa mulimira namba gatalima mulimira kalimiro namba gomunafu bamulimira namba gejembe bamulimira kalimiro namba gatalima mulimira namba gatalima mulimira kalimiro jembe pakasi bamulimira jembe kozi bamulimira kalimiro namba gatalima bamulimira namba gomunafu bamulimira kalimiro namba gatalima bamulimira namba gatalima bamulimira kalimiro tani yagajja mu mpompogoma woli woli mayembe gana woli galiwa woli woli tani yagajja mu mpompogoma gye bagasuula mayembe gana woli galiwa woli woli ani yagajja mu mpompogoma nga bagasudde mayembe gana woli galiwa woli woli ani yalijja mu mpompogoma nga balisudde mayembe gana woli galiwa woli woli tani yalijja mu mpompogoma gye balisuula mayembe gana woli galiwa woli woli ani yagajja mu mpompogoma woli woli mayembe gana woli galiwa woli woli ani yagajja mu mpompogoma gye bagasuula mayembe ga kitange galiwa woli woli ani yagajja mu mpompogoma gajja jange mayembe ga kitange galiwa woli woli ani yagajja mu mpompogoma nga bagasudde mayembe ga kitange galiwa woli woli ani yalijja mu mpompogoma gye balisuula mayembe ga kitange galiwa woli woli ani yagajja mu mpompogoma gye bagasuula mayembe ga kitange galiwa woli woli ani yagajja mu mpompogoma nga bagasudde mayembe ga kitange galiwa woli woli baboggola amayembe ga muno gaboggola ng'engo kaboggola amayembe ga muno gaboggola gawuluguma ng'embwa kuma amayembe ga muno gaboggola gakwata n'ebitambo kawuluguma amayembe ga muno gaboggola gaboggola ng'embwa kaboggola amayembe ga muno gaboggola gawuluguma ng'engo kaboggola amayembe ga muno gaboggola gaboggola ng'embwa kaboggola amayembe ga muno gaboggola gakyala n'okukyala kaboggola amayembe ga muno gaboggola gakwana n'okukwana kaboggola amayembe ga muno gaboggola gasinda n'omukwano kaboggola amayembe ga muno gaboggola kaboggola ng'embwa kaboggola mayembe ga muno kaboggola kawuluguma ng'engo kaboggola mayembe ga muno kaboggola gabeera n'abakyala kaboggola mayembe ga muno kaboggola gwe gazinda teyeebaka kola bega muno gaboggola gabanja n'okubanja kaboggola mayembe ga muno kaboggola gakwata n'ebyokoola kaboggola ga muno kaboggola kaboggola ng'embwa kaboggola mbega muno gaboggola bwana baaluboowa tunamuwunda baawunda muwundi lwaleero bwe ganaaba amayembe tunaagawanga nga mayembe lwaleero bwe ganaaba amayembe tunaagawanga baawanga mayembe leo bwana bajjajja tunamuwunda baawunda muwundi lwaleero bwana baaluboowa nze naamuwanga baawanga muwangi lwaleero n'oyo namuzinda naamuwanga baawanga muwangi lwaleero muzinaab'ennyumba tunaazizimba baazimba nzimbi lwaleero bwana baamukasa nze naamuwunda baawunda muwundi lwaleero bwana balubaale tunamuwunda undi waliro bwana bajjajja tunamuwanga baawanga muwangi lwaleero bwana banamuzinda namuwanga nga muwange bwe ganaaba amayembe tunaagaweera baawanga muwangi leero bwana baaluboowa tunamuwanga nga muwangi lwaleero bwe ganaaba amayembe tunaagawanga baawanga muwangi lwaleero bwana bakasajja nze naamuwanga baawanga muwangi lwaleero bwana banamuzinda namuwanga nga muwangi lwaliro n'ekiraliro tunamuwanga nga muwangi lwaliro n'oluboowa tunamuwanga nga muwangi lwaliro n'oyo kasajja tunamuwanga nga muwangi lwaliro n'innaluboowa tunamuwanga nga muwangi lwaliro n'oyo nambaga tunamuwanga nga muwangi lwaliro n'oyo kizuuzi tunamuwanga nga muwangi lwaliro n'innamudaala tunamuwanga baawanga muwangi lwaliro bwe kanaaba amayembe nze naagawanga nga muwangi lwaliro bwana bajjajja tunamuwanga nga muwangi lwaliro bwana balubaale tunamuwunda nga muwundu lwaliro bwana bajjajja tunamuwera nga muwundu lwaliro bwe zinaaba enzimba tunaazizimba mba nzimbu lwaliro bwe kanaaba amayembe tunaagawanga
Namuangu wali runaruwa siwa kabumbu amayembe getari naruwa limejembe naruwa siwa kabumbu amayembe getari naruwa limejembe naruwa siwa kabumbu namuzinda yetari naruwa limejembe naruwa siwa kabumbu chirali ile yetari naruwa limejembe naruwa siwa kabumbu kasajja yetari naruwa limejembe naruwa siwa kabumbu bajjajja yetari naruwa limejembe naruwa siwa kabumbu amayembe getari naruwa linijembe naruwa siwa kabumbu bajjajja betari buwa linijembe naruwa siwa kabumbu bajjajja betari buwa linijembe naruwa siwa kabumbu bajjajja betari naruwa linijembe naruwa siwa kabumbu bajjajja betari naruwa linijembe kabange mwangu we tugende na munjogoli ngenda nabagende wanna munjogoli tambula tugende na munjogoli nabagende wanna munjogoli tambula tugende na munjogoli nabagende wanna munjogoli tambula tugende na munjogoli nabagende wanna mayembe gangu we tugende na munjogoli ngenda nabagende wanna munjogoli tambula tugende na munjogoli ngenda nabagende wanna munjogoli wangu we tugende na munjogoli nabagende abange mwangu we tugende na munjogoli ngenda nabagende wanna mchaja tambula tugende na munjogoli nabagende wanna munjogoli yangu wa tugende na munjogoli ngenda nabagende wanna chaja nagabe birungi njogoli ngenda nabagende wanna mu bwo wanagabo bugagga na munjogoli nabagende wanna mu chaja nagaba obweza na munjogoli ngenda nabagende wanna mu bwo wanagabo luzalu njogoli ngenda nabagende wanna mu njogoli mwangu we tugende njogoli ngenda nabagende wanna mu njogoli mwangu we tugende njogoli ngenda nabagende wanna mu chaja tambula tugende njogoli ngenda nabagende wanna mu kabira kange bakatema bigulo gulo kabira kange anaka tema nango berera kabira kange bakatema bigulo gulo kabira kanga kana katema nango berera kabira kange bakatema bigulo gulo kabira kanga kana katema namendegera kabira kange bakatema bigulo gulo kabira kange anaka tema nango berera kabira kajjajja bakatema bigulo gulo kabira kanga ko anaka tema namendegera akemisambwa bakatema bigulo gulo kabira kange anaka tema namendegera kabira kange bakatema bigulo guro kabira kangaka nakatema na mendegera kabira kange bakatema biguro guro kabira kange anakatema na mendegera akama yembe bakatema biguro guro kabira kange anakatema na mendegera akamuwanga bakatema biguro guro kabira kange anakatema na mendegera akemisambwa bakatema biguro guro kabira kange anakatema na mendegera kabira kange guro guro kabira kange anakatema na mendegera kabira kange guro guro kabira kange anakatema na mendegera akemisambwa bakatema biguro guro kange anakatema na mendegera kabira kange bakatema biguro guro akemisambwa mendegera akachitange bakatema biguro guro kabira kanga anakatema mendegera kabira kange bakatema biguro guro kabira kange nakatema na mendegera nange olubo wakanenywere mwe tunagunywa mitala bendegere nange eddungu kanenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere nange bamwiyana nenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere n'oyo kiraalire yenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere n'oyo kasajja kayenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere n'oyo kizuzi kayenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere nange olubo wakanenywere nenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere nange bamwiyana nenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere nabano omwenge abo benywere mwenge tunagunywa mitala bendegere nange ngambye kanenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere nabano omwenge kabenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere n'oyo jjajja kayenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere n'oyo jjajja kayenywere mwenge tunagunywa mitala bendegere kiri bweza nnyo bweza ddala kulaba bantu b'ensi mwenna kulaba jjajjaffe mwenna kulaba n'ab'obulenzi n'ab'obuwala nsaba amayembe agabaliko gakakanya obusungu gakole bukozi mu kifo ky'okkuba gabawe buwi mu kifo ky'okubakuba mwana ggwe mwana ggwe oluvannyuma lw'ennyimba ezo ez'essanyu mwana ggwe ng'emirimu gigaanye mwana gwe ng'enfuna egaanye mwana gwe nga ku mulimu tebakwongeza musaala
mwana gwe nga byokola tebivaamu, naye nga ddala ejjembe lye likola. Ejjembe lye likola ejjembe gagga, mayembe magagga, mayembe mapakasi, mayembe gatukuuma ate ne gatupakasiza. Mwana gwe ng'oli awo bikusobedde, mwana gwe ng'oli awo tebakusasula bakulyaza amaanya. Mwana gwe nkoola amayembe gonna gakuliko, nkoola amayembe gonna amaanyi mwentudde, gasituke gakulwanirire, gasituke gakuwa amaanyi, gasituke gakole. Jembe jembe jajja jembe, ng'oli ku muzzukulu ono, jajja mukama wange nkukowodde, jajja mukama wange nkukowodde, jajja nkukowola, jajja namuzinda amayembe gonna, namuzinda zinda jembe, namuzinda boli salongo olimbunya amawanga, namuzinda zinda jembe, namuzinda boli salongo olimbunya amawanga, namuzinda zinda jembe, namuzinda boli salongo olimbunya amawanga, namuzinda zinda jembe, namuzinda boli salongo olimbunya amawanga. Mwana gwe ng'oli ku mawanga, mwana gwe ng'oli mu Uganda, naye mwana gwe nga bikusobedde, omusala tebakwongeza, bakama bo bakujuuga, bakama bo bakuvuma, bakuwalabula. Ojweteke kuwako ebintu by'otakoze, olina olukwe, owaayirizibwa. Mwana gwe oli musibe, amayembe gonna nga kuwuula, amayembe gonna ag'omunsi muno, amayembe g'abakabaka bassekabaka, amayembe g'ag'ekika kyo, amayembe g'ag'ebukujjagwa, amayembe amazadde, amayembe amakozi, amayembe amapakasi. Jajja nkukuwuula, jajja Lubowa Situka, jajja Nambaga, jajja Namuzinda, jajja Kalondoozi, maama Nalubowa Musituke. Musituke mulwanirire omuzzukulu ono, mwana gwe ogenda kukola, mwana gwe ogenda kufuna, mwana gwe enfuna yegenda kukyuka, mwana gwe bagenda kwongeza omusaala, mwana gwe wakule muddo, genda ogenda gendayo, gamba mu linnya lya bajjajjange, mu linnya lya amayembe g'ekika kyange, gamba mu linnya lya Lubaale waffe, gamba mu linnya ly'abaana abalongo, mwana gwe ogenda kufuna, gamba nti ngenda kufuna, gamba nti ngenda kufuna, gamba nti ngenda kukola, gamba nti ngenda kufuna obusobozi, gamba nti amayembe gonna Musituke, gamba nti amayembe gonna mulwanirire, gamba nti amayembe gonna muzuukuke, gamba nti amayembe amakozi bwe budde, gamba nti Lubaale w'ekika bwe budde, gamba bwe budde okufuna obusobozi, bwe budde okufuna obusobozi okukola ebyannemedde okutuukiriza, buli ekyannema okutuukiriza ngenda kukifuna mu linnya lya bajjajjange, mu linnya ly'ejjembe ku Lubowa, mu linnya lya Lubaale waffe, mu linnya ly'amayembe gaffe, gamba nti ngenda kukola, gamba nti ngenda kufuna, gamba nti nkoowoola emikwano emirungi, emikwano emifunyi gye giba ginnyambala mu bulamu bwange, nkoowoola emikwano emigagga gye giba ginnyambala mu bulamu bwange, nkoowoola okuweebwa, nkoowoola okuweebwa, nkoowoola okukola nga nsasulwa, nkoowoola okukola nga sijazaamanyizibwa. Gamba nti amayembe gonna Musituke, amayembe g'ekika kyange Musituke, amayembe gonna gasituke akutekeko omukisa, amayembe gonna gasituke akutekeko amaanyi, amayembe gonna n'amaanyi gago Musituke, mulwanire abazzukulu bano bakaba babonaabona. Amayembe mujjanga mbulungi, temujjanga mbubi, mujjanga mbulungi, mukkanga mbulungi eri muzzukulu wa mwono, mujjanga mbulungi eri muzzukulu wa mwono, temujjanga mbubi, mukkanga mu mirembe, mukkanga mu ssanyu, mukkanga mu katundu ka kukola, mukkanga mu katundu ka kufuna, mukkanga mu katundu ka buyambi, kubanga muli mayambi. Amayembe gonna g'ekika ky'omuzzukulu ono mwenamba kuwudde, mulwani mukutula enjegerezibwa, mukutula ebiru, mukutula emizimu emikyamu gyonna gidde ku bbali, mugisibire wala. Amayembe gonna nga kuwola gatudde ku muzzukulu ono, mulembe gonna mumulwanyisa empingu, mumulwanyisa abalabe, mumulwanyisa entalo, mujjewo ekizikiza ekiri mu maaso g'omuzzukulu ono, mujjewo ekizikiza ekiri mu mirimo gye, mujjewo ekizikiza ekiri mu maaso ge, mujjewo ekizikiza ekiri mu kkubo lye, mwawule ekizikiza ku kitangaala. Ewabadde ekizikiza waddewo ekitangaala, ewabadde okukaaba waddewo essanyu, ewabadde okubonabona waddewo emirembe, ewatabadde ekkubo waddewo ekkubo. Kulwa amayembe gonna nga kuwudde agatudde ku muzzukulu ono mwenna, amayembe g'ekika, amayembe g'ekika kyammwe mwenna muzzukulu gwe, amayembe gakuddiza obukozi, gakuddiza okufuna, gakuddiza ekisonyiwo, gakuddiza okuganja, gakuddiza okwagalwa, gakuddiza amaka amalungi, essanyu n'emirembe, obulamu n'obuwangaza ezadde eddamu. Mwana gwe bakuwa ebirungi, bakuwa otukiriza ebirooto byo, bakuwa obusobozi mu nsonga za bajjajjaabe za Lubaale. Aya amayembe gatumwa omuzzukulu ono obusobozi mu nsonga zonna zonna. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala, nsaba Kiwenga weewaawo, era nga weewaawo, weewaawo. Ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.